Ochali ku Ugandan lifestyle, nze waswa Emmanuel, okola omulimu gwa amaanyi, okubanga okyatugoberera, nsubirole bulungi. Waliwo obutakkaanya n'olutalo olugenda mu maaso wakati w'omukulu Bryan White ne Bad Black. Otano olwavudde ku ki? Otano olutandika lutya? Bad Black ono agenda yesitula agenda mu maka ga Bryan White. Bw'atuuka Bryan White, ateekako Facebook Live, ateeka Bryan White ku mukutu, agenda okubanga alaga abantu Bryan White mbeera gy'alimu. Bad Black java n'ekirowoozo ekigamba nti kabasondere ku Bryan White sente n'alinkinga ku nebe yayisa abagaggabe okuli Juliet zawedde n'abala ab'enjawulo n'abali n'emikwano gye mu kibuga muno yagamba alina bangi n'akonekitinga nabo okusobola okuba akaka sente mbu ke bafunira Bryan White asobole okubanga ajjanjabibwa. Bryan White byawulidde ebigambo bino nti Bad Black ageza kubanga bamusondera sente bamujjanjabe. Bryan White n'avaayo n'agana twashinga ebigambo bino bina. Nagamba nti yesi munaku simu avu yadde n'akatono okubanga ali mu mbeera ey'okutuuka okusonderwa sente. Ajjukira Bryan Mulwadde bamujja n'akasiro hospital ne bamuzza ewaka olw'ensonga ez'enjawulo nti omusaayi gwali gutwaliddwa bweru okulabika nti gukeberebwa. Okusinziira ku Bad Black, Bad Black agenda avaayo ng'amaze okulaba live ya Bryan White n'okubanga Bryan White akanyiza ebigambo bya Bad Black ng'abagamba nga Bad Black bw'ayagala okufera abantu bw'ayagala okubakuba akasente kaabwe yerevo kwa jana toka kugua kutoka kusonderwa sente za kumujanjaba. Kino kyatabudde Bad Black kugenda kumukutu n'atandika okulangira Bryan White ebigambo bino nabiri n'amulangira nga bali omwavu bwakyaganya okukkiriza nti yagwamu n'atuka ntuga nti Bryan White simulwadde wabula ekimuluma birowoozo n'amugamba oba owulira nga oba obugamba toli bubi lwaki tositukawo n'ogenda mu ddwaliro. Bad Black avuddeyo n'alumiriza Bryan n'amugamba nti kimuganya ogenda mu ddwaliro okubeera nga talina kasente. Yasula okumugamba nti sente zonna ziyasasula ku ddwaliro lye n'akasero mbu yazeewula bwebazi owekitegeera n'amulangira ebigambo by'omanyi. Bad Black n'atabukira Bryan White nga bwe Bryan White byasa omugamba kyamusondere sente kyokka ti Bad Black bwe yagenza okusonda sente ezo ku mikutu gya intaneti ate Bryan White n'avaawo n'abyokanya n'agamba balekerawo omusiriwalirako balekerawo omuyisaamu amaaso n'ebigenderako ng'ebyo. So wano tumanyi kituufu kiriwo. Bad Black alumiza Bryan White amugamba nti simulwadde mbu yeekoza bwekoza yalabiddewo ku Facebook Live nti atuuka n'okubeera ng'aliko oxygen okumala wiiki ennamba mbu sina oxygen gy'aliko gasi sirina naye nga wannaye abantu nga temutudde ekampala otono nga luyitidde obungi oba okitegeera kale kyanyiza Bad Black ye Bad Black alumiriza agamba nti Bryan yennyini yamugamba talina sente basondeyo kasente kubanga eri abali weringa omuyamba bamuyamba afune akasente oba okitegeera. Ye Bryan agamba nti level gye ndiko sisobola kuvaayo kugamba Bad Black mu bantu bonna mpita atya Bad Black amugambe nti jangu musondere sente. Bryan yavuddeyo n'agamba nti asobola okufuna sente zonna waazeetaaze ne wabanga yeetaaga buyambi n'asobola okuba ng'asonderwa. Kati wife dotalo ne wabanga bono akasuka Black akasuka Bryan akasuka Black akasuka Bryan akasuka onangwe neebuulize ekibuuzo kufeeyi ku bonna ani afumba ani tukimanyi Bryan akasente kakendeera era nga Bad Black bwe yamulangidde zakyalina mukuumi waka bamujjako abakuumi bonna kyamulangidde ebigambo bingi nnyo ne ngamba yi ennaku zino abantu abakyalira abalwadde bagenda okunoonya ngambo bagenda okugendaa okunoonya bifo biri mu mayumba gaabwe bitagenda bulungi kujja byogera mu community ewowa ne ngamba naye ate buli isima yakyogera Bad Black nga yakavewa Bryan White isima yabagamba nti Black atagenzwa Bryan kumulaba Bob Black agenzwa Bryan kubako binoonyeza bibye. Waise nakwezi bidi ebigambo isima byayogera nebituukirira nga kiraga nti ono yadagenze okubako byenoonyeza birala oba okitegeera. Ye Bryan n'agamba nti ono ali mu kunoonya sente mu bantu ayagala kubabba yetina kyagala sente zaani. Kati olutalo oluwo oli wakati wa Bryan White ne Bad Black nga Bad Bryan alumiriza Bad Black okubanga muferi ayagala okubanga amukolerako ebyenda okumufunirako esente. Black nga leebwa mwanukula mugamba saagala kumanyira wangambye oli mwavu tolina ky'olina ate oli mukwegagasa weefuula akyalinamu. So awo wetuli ne neewuuza kati bano bo otalo balujja luddawa I think oli mulwadde wakite mumwesonyiwa n'akola bibye ande abantu bajja oleesa okubanga bakubaganya ebirowoozo ku badde wa Bryan White abamu bagamba mbu embeera y'okubanga kooti yamuyitaaga gundi ani paalamenti abirowoozaamu nga yali mbulamu obulungi agenda agwa kati abamu balumiriza mbu alina obeera mu bulwadde obwo asobola okubanga yasimatuka ki ekikola ki kyekijja in front of him oba okitegeera era nga santi kubirivu nti mulamu abamu bagajja sikimuluma stress newankubadde yagamba nti obulwadde obwana okumuluma kuva 2018 era bulina muntu omugenda mumusumbu oba okitegeera. So that is the situation around going on. Tunabira video gye binagwera eby'abaana babiri tunabizuulira eyo oba kulikira ali affecting munne omanyi bazungu agamba time tells obudde obunaabuyise
tujja kusobola okumanya ku Black ne Brian yali yani yali afumba munne ku Black ne Brian naye yali ali malimba owekitegera tutyalazinga ensonga zino nga bwe zino okubanga zitambula nze wasemane mwebale nnyo okubanga mutugoberera.